Tony Boss abayingiddewo Ricardo. Wanda Richard. Marco Monenez. Kazi. Kazi bana. Ile ya boss man. Mr. Lugogo to be. Twagala okubeera Lugogo yerima yakyerikuwa wate simerekeyo bagana dosima tewali simulaba nawo agenda funa ebifo bingi tugenda biggala ebifo bingi tugenda biggala kubanga twajja agenda kuva mu ndongo eno agenda kubaawo okunyolwa tuyambe taata tuyambe tosikola kulira ojasimooliva otulikomba endagala wenva wadda wani tewali ate kabla twantuliza mwani yasinabba wamu levu ya mwaka gumu mugenda bonaabona n'ekidongo kibanda mwaka gonna mugakudda musanga essagazi gwatweyimiridde fe abamawulire oba otuse banaye totuvaamu tweyimiridde n'abalala bajje ng'owansonga ki nedda mugambye abayimbi abakulu tuveewo n'abato bakoleki abato balowooza mwe mubalemesezza olana batali bayimbi balowooza ffe tubalemesezza n'atali muyimbi abani meshoningayo nga basatu kuyamba omeshoningayo basatu kale nga baga singa si kimenko oyo manyi nkumanyi teweerya ntama singa si kimenko oyo tugetukolemu akamenogo bagabirirawo by'abaana abawanguzi we bali bavudde wala nenga mwategedde okusasula hamba nerabitkenuka kyaleko bizinesi bannamawulire kyebiri tukoze amawulire tuwadde bizinesi okumala omwaka nga mulamba omuyimbi bw'akolayo kasho genda ow'amawulire kwe kusima kwalina okuzza eri artist wetuwane tuwadde amawulire mwaka mulamba amwagireyo nekyebiri kyo nze ngenda sasula mazima akulu tumaliriza abaana bampanga bali kujja mu maanyi Banamawulire twefuge banamawulire mpola fomboka yeno Azam TV era nga tuli ku headquarters Azam n'omuyimbi Alex. So yeno mazima yes sharing and like
Omukyala Juliet M oliteekateeka goddako okufuna TV yo. Juliet M olitakolira onaoli beera nga weteekateeka. Juliet M omukyala Juliet M. Juliet M. Juliet M oli. Okay, Juliet kataliwo. Mpola nyonyo tugenda kuba nga bwe tubatabika Luzungu Uganda tobimanyira. This is life mwatu bane mjebale size nga artist yasimpitiddwa ng'omuntu obuvunaanyizibwa agenda okubeerawo tuwitness ng'abawanguzi batwala ebirabo byabwe. Ekitegedde enyambala tematalinga nalibadde nfaanana nga bano naye ekyewuunyisa ono y'obuvunaanyizibwa obwaleero. Kitegeeza Uganda echallenge nga namwe mugirabye bweri nti Uganda eriwe yadi omukulu ono yayitiddwa ng'obuvunaanyizibwa siwe kiri. Kitegeeza tetumuyisa mu maaso tugenda kugaba ebirabo nga twekubidde. Nze mujulizi siwe kiri. Aya bawe okay DJ ndoza tugenda tandika n'omuwanguzi sanze ntuuse leetimu nga waliwo abawangudde nga sinakola ki nga sinatuuka naye nabo basanyufu ndowooza kyekimu nabo bakitwale nti nze mbibawadde oba babikomyewo mbibattisa. Baliwo abawangudde nga sinatuuka. Waliwo mwami Waswawo. Mwami Waswa yaliwa eyakasembayo wangu bikomyewo mbikuddize komawo bikuddiza ndeeta ebirabo mbikuddize bitiibwa kansoke ne Waswa ndowooza. Anabanguza abalala beemanyisibwe kiri nga bwe mwetegeka tugenda kushekina engalo nga bagyentomanyi abula bannayuganda eno. Kyekijjono mwanguzi waffe owaleero asoose bayitirivu ayo naasoose waliwo badde bagabye edda abo bonna mukomewo mukulu tetubibala mukozingemu naye omwomu wasatu mumaze sokodde eno